Essula eyokusatu. Awo ne wabangawo obulwa bungi eri ennyumba ya Sawulo n'ennyumba ya Dawudi. Dawudi ne yeeyongeranga okuba n'amaanyi, naye ennyumba ya Sawulo ne yeeyongeranga okuba ennafu. Awo Dawudi n'azaalirwa abaana ab'obulenzi e Kebbulooni, n'omubereberye yali Amunoni owa Akinowamu Omuyezuleeri, n'owookubiri Kireyaabu owa Abigayiri mukazi wa Nabali Omukalumeeri, n'owookusatu Abusaalomu mutabani wa Maaka muwala wa Talumaayi kabaka w'e Gesuli, n'owookuna Adoniya mutabani wa Kaggisi, n'owookutaano Sefatiya mutabani wa Abitaali, n'ow'omukaaga Isuleyamu owa Egula mukazi wa Dawudi. Abo be baazaalirwa Dawudi e Kebbulooni. Awo olwatuuka obulwa nga bukyaliwo eri ennyumba ya Sawulo n'ennyumba ya Dawudi, Abuneeri ne yeefuula ow'amaanyi mu nnyumba ya Sawulo. Era Sawulo yalina omuzaana erinnya lye Lizupa muwala wa Aya. Isubosesi n'agamba Abuneeri nti, kiki ekikuyingizizza eri muzaana wa kitange? Awo ebigambo bya Isubosesi ne bisunguwaza nnyo Abuneeri, n'ayogera nti, nze mutwe gw'embwa ogwa Yuda. Leero ndaga ekisa ennyumba ya Sawulo kitaawo, baganda be ne mikwano gye, ne sikuwaayo mu mukono gwa Dawudi, era naye onnanze omusango ogw'omukazi oyo. Katonda akole bw'atyo Abuneeri n'okukirawo, bwe sirikolera ddala Dawudi nga Mukama bwe yamulayirira, okuggya obwakabaka ku nnyumba ya Sawulo n'okusimba entebe ya Dawudi okufuga Isirayiri ne Yuda okuva ku Ddaani okutuuka e Beeruseba. N'atayinza kumwanukula Abuneeri kigambo kirala kubanga yamutya. Awo Abuneeri n'atumira Dawudi ababaka ku bubwe ye ng'ayogera nti, nannyini nsi y'ani? Era nti, lagaana nange, era alaba omukono gwange guliba naawe okukukyukiza Isirayiri yenna. N'ayogera nti, kale ndiragaana naawe, naye waliwo ekimu kye nkussaako nga toliraba maaso gange, bw'otolimala kuleeta Mikali muwala wa Sawulo, bw'olijja okulaba amaaso gange. Awo Dawudi n'atumira Isubosesi mutabani wa Sawulo ababaka ng'ayogera nti, mpa mukazi wange Mikali gwe nayogereza n'ebikuta 10 eby'Abafirisuuti. Awo Isubosesi n'atuma n'amugya ku bba ye Palutyeri mutabani wa Layisi. Bba n'agenda naye ng'agenda ng'akaaba, n'amugoberera e Bakulimu. Awo Abuneeri n'amugamba nti, genda oddeyo. N'addayo. Awo Abuneeri n'ateesa n'abakadde ba Isirayiri ng'ayogera nti, mu biro eby'edda mwayagala Dawudi okuba kabaka wammwe. Kale nno kaakano mukikole, kubanga Mukama yayogera ku Dawudi nti, mu mukono gw'omuddu wange Dawudi bwe ndirokola abantu bange Isirayiri mu mukono gw'Abafirisuuti ne mu mukono gw'abalabe baabwe bonna. Abuneeri n'ayogera ne mu matu ga Benyamini, era Abuneeri n'agenda okwogera ne mu matu ga Dawudi e Kebbulooni byonna Isirayiri n'ennyumba yonna eya Benyamini bye baasiima. Awo Abuneeri n'ajja eri Dawudi e Kebbulooni n'abasajja 20 wamu naye. Dawudi n'afumbira embaga Abuneeri n'abasajja abaali naye. Awo Abuneeri n'agamba Dawudi nti, naagolokoka ne ŋŋenda ne nkuŋŋaanya Isirayiri yenna eri mukama wange kabaka, balagaane endagaano naawe, era ofuge bonna emmeeme yo be yeegomba. Dawudi n'asindika Abuneeri n'agenda mirembe. Awo laba abaddu ba Dawudi ne Yowaabu ne bakomawo okukwekweta, ne baleeta nabo omunyago omungi. Naye Abuneeri teyali ne Dawudi e Kebbulooni, kubanga yali amusindise naye ng'agenze mirembe. Awo Yowaabu n'eggye lyonna eryali naye bwe baatuuka, ne babuulira Yowaabu nti, Abuneeri mutabani wa Neeri yazze eri kabaka, era yamusindise, era yagenze mirembe. Awo Yowaabu n'ajja eri kabaka n'ayogera nti, okoze ki? Laba, Abuneeri yazze gy'oli, wamusindikidde ki era agendedde ddala? Omanyi Abuneeri mutabani wa Neeri ng'azze okukulimba n'okumanya bw'ofuluma n'oyingira, n'okumanya byonna by'okola. Awo Yowaabu bwe yafuluma okuva eri Dawudi
n'atuma ababaka okugoberera Abuneeri ne bamukomyawo okuva ku luzzi lwa Siira, naye Dawudi n'atakimanya. Awo Abuneeri bwe yakomawo e Kebbulooni, Yowaabu n'amwawulamu n'amutwala mu mulyango wakati okwogera naye mu kyama, n'amufumitira eyo olubuto, n'afa olw'omusaayi gwa Asakeri muganda we. Awo oluvannyuma Dawudi bwe yakiwulira n'ayogera nti, nze n'obwakabaka bwange tetuliiko musango mu maaso ga Mukama ennaku zonna ogw'omusaayi gwa Abuneeri mutabani wa Neeri. Gugwe ku mutwe gwa Yowaabu ne ku nnyumba yonna eya kitaawe, so mu nnyumba ya Yowaabu temubulanga muziku oba mugenge oba eyeesigama ku muggo oba agwa n'ekitala oba abulwa emmere. Bwe batyo Yowaabu ne Abisaayi muganda we bwe batta Abuneeri, kubanga yali asse muganda waabwe Asakeri e Gibyoni mu lutalo. Awo Dawudi n'agamba Yowaabu n'abantu bonna abaali naye nti, muyuze engoye zammwe, mwesibe ebibukutu, mukaabe mu maaso ga Abuneeri. Kabaka Dawudi n'agoberera olunnyo. Ne baziika Abuneeri e Kebbulooni. Kabaka n'ayimusa eddoboozi lye n'akaaba ku ntaana ya Abuneeri, abantu bonna ne bakaaba amaziga. Kabaka n'akungubagira Abuneeri n'ayogera nti, Abuneeri yandifudde ng'omusirusiru bw'afa. Emikono gyo tegyasibibwa, so n'ebigere byo tebyateekebwa mu masamba. Ng'omuntu bw'agwa mu maaso g'abaana b'obutali butuukirivu, bwe wagwa bw'otyo. Abantu bonna ne bamukaabira nate amaziga. Abantu bonna ne bajja okuliisa Dawudi emmere obudde nga bukyali misana. Naye Dawudi n'alayira ng'ayogera nti, Katonda nkole bw'atyo n'okukirawo, bwe nnaakomba ku mmere oba ku kirala kyonna okutuusa enjuba lw'eneegwa. Abantu bonna ne bakitegeera ne kibasanyusa, era nga byonna kabaka bye yakola bwe byasanyusanga abantu bonna. Awo abantu bonna ne Isirayiri yenna ne bategeera ku lunaku olwo nga tekyava eri kabaka okutta Abuneeri mutabani wa Neeri. Kabaka n'agamba abaddu be nti, temumanyi nga mu Isirayiri mugudde leero omusajja omukulu era ow'ekitiibwa? Nange leero ndi munafu newaakubadde nga nfukiddwako amafuta okuba kabaka. N'abasajja bano batabani ba Zeruyiya bannyinze obukakanyavu. Mukama asasule akoze ekibi ng'obubi bwe bwe buli.